ntuma ngende n'ekigambo, ontume mu malwaliro, ontume mu masomero, ontume wona wona ngende n'ekigambo. Ntuma Yesu, ntuma ngende n'abagamba, ontume mu makomera, ontume mu basibe, ontume mu balwadde ngende n'ekigambo. Ntuma Yesu, ntuma ngende n'abagamba, ontume mu masomero, ontume mu butale, ontume ku luguudo ngende n'ekigambo. Ntuma Yesu, ntuma ngende n'abagamba. Ontume mu malwaliro, ontume mu makomera, ontume wona wona ngende n'ekigambo. Ntuma Yesu, ntuma n'abagamba. Yesu bw'anampita nange nayitaba, Yesu bw'anampita nange nja kuyitaba, Yesu bw'anampita nange nayitaba, nja kugenda kolere Mukama, ngambye nja kugenda, banange nja kugenda, nja kugenda kolere Mukama, Yesu nja kugenda mu butale yo, nja kugenda, ndayidde nja kugenda kolere Mukama, maliridde nja kugenda, abange nja kugenda, nja kugenda nkolere Mukama. Bassebo ne bannyabo mbalamusizaako nnyo. Isaaya essula ey'omukaaga olunya olw'omunaana Bayibuli egamba, ne mpulira eddoboozi lya Mukama nga lyogera nti, naatuma ani era anaatugendera ani? Ne ndyoka njogera nti nze nzuuno, ntuma nze. Mu mulembe ogufaanana bwe guti, Katonda anoonyaayo omukazi n'omusajja omumalirivu, asobola okugenda mu bibuga ne mu byalo, asobola okugenda ku lukalu ne ku bizinga, asobola okugenda mu butale, ku street, mu makomera ne mu bifo ebirala okutwala enjiri y'obwakabaka. Abantu bangi bali eyo balindiridde okuwulira eddoboozi ery'omubulizi w'enjiri. Bw'oba ng'oli omu ku abo Katonda baatuma, Katonda baayita, Katonda baanoonya okumubeerera eddoboozi, okumufuukira akamwa eri abantu abatanawulira njiri, nkusabidde mu linnya lya Yesu, bwe wabanga waliwo ekibadde kyakukwata obanga wayambala omwoyo w'okutya, abamu ku mmwe owulira nga wandibadde obeera omu ku abo abafuluma okubuulira enjiri, naye waliwo ekyakwambala naawe tokimanyi, buli lwogezaako owulira nga tosobola, naye nkusabidde omwoyo w'okumalirira, nkusabira omwoyo w'okumalirira. Muganda wange, abantu bali ebweru bafa, abantu bali ebweru baagala buyambi bwo, abantu bali ebweru baagala kuwulira njiri, amakungula gengedde, abakunguzi be batono. Kati nsabye Katonda wa Isirayiri akuwa ekisa, obeere omu ku bakunguzi abatono Katonda bagenda okwenyumirizaamu, nti mukyala gundi yayimirira, mwami gundi yayimirira, bulaza gundi yayimirira, mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekisa kikumale ng'ofuluma okugenda mu njiri.